Hamza buli kintu kya Kenzo ya kipatana. Era ekintu kingamba myezi ebiri Hamza ye president w'abayimbi. Nga vice we yerema. Kenzo! Kenzo! Enkwata gya kutula ekintu kino. Chizo muyita mu ngalo. Lwaki ati? Ebintu byonna babimubbako. Bamubbako nnyo ebintu. Kenzo engalo ze tezinyweza. Nyumba. Ekintu abajja bakinga kikola ki? Kigeri. So bino sibi ya waka. Tulina okutya. Tumwesigana tulina mu okutya. Kibajja kimutwala. Wa president gundi ajja bubba. Hamza. Hamza simu. Hamza buli kintu kya Kenzo ya kipatana. Era ekintu kingamba myezi ebiri Hamza ye president w'abayimbi. Nga vice we yerema. Gwe Kenzo. Eh. One Hamza. Mwesanzulu. Ndoza kati onyumirwa. Sawa le. Basore banyawo mujye ku show ya fe. Maulana and Rene Lugogo soy season 3. Comedy store. Omanyo o. Ndabwesa ngamuza mugambe. Hamza. Wali. Ndoza kati onyumirwa. Ntereza byakulema. Checha alicha nima. Ntereza. Checha alicha nima. Wali wakwe moku chukunyeza. Na hezo nukubula hizo nendu wade zena lalo jaziru wala. Nina vingi vyo tana laba. We ya gale. Ndia vingi vyo kwese mundeyo. Ndabi ya binyuma. Kusi ya mkama na yewa kasa java nyuma. Hawa kazi chiticha mwogo. Jyo chisula jechirandira. Embwa ye katwe ya andama. Agenda yongwe. Ba ingiri ya sende meka? Oku ingiri ya mituwa lebili, VIP ya tano. Tebo ya tano. Tebo ya tano. Period, changu yuna. Nakura wakusata. Oli toina mchala, jangu jamufunirao. Oli haji toina kaja, tichangu mwaja. Tebo ejirako, evifige nyama. Na inga bili kukagundi, kuchifana nyo. Chirugeno, kuchimba kutebo. Nebi okunywa? Nebi okunywa. Na inga bili kuchifana nyo. Na biti imba kutebo. Yeah. So, yeyo basoi soi, idide tulikuuma. Yes, kulokusatu. Iwe tuli. Yeah, tukusabu je. Tunja kuwela onga nesho mumazoku. Leta ya kachala. Kachala nkalete? Leta ya kachala. Hey. Leta mkazuku. Kwa hivu zibu. Kundi mulete. Nye na mureta. Karo kasita. Nani dasebo. Tom papa na bigambo wano. Karo kasita. Zani Brown mkwano. How are you, darling? Toko isa bugambo watela kozi sana. Kozi sechi. Omutu mko isa kwa bugambo wenja uro. Siti. Zani Brown Putini. Putini. Eh. Yegwe. Omkule mbezo wakuntiko. Yegwe Ukraine yange. Nara wenji. Eh. Njakulu anira. Nge salu za Ukraine. Njakulu anira. Nzikiriza mbele Museveni mbula mbuo. Nkule mereko, mbele Museveni mbula mbu. Nzikiriza. Sagala kulaba yo chagula nye na. Akusumbua. Airbnb home ge makaga pangisibwa nga gali mu buli kimu ojana ngo ezo zokaga sangibwa na mgongo kumpi ne kigwa kyabajulizi olugudo lwa Collins paka ku gate gaina sitting room enteketeka obulungi dining efumbiro kosana ebisenge bisatu okuline master bedroom waliwo wifi CCTV camera zilaba ebweru ne munda ku kisenge waguru kuri kama sanyalaza okwetangira aba big garden nunji parking nunji gate ya remote ekifo kino kyako accommodating abantu okuvira dala ku muntu omu couple family na abategese bu party obwenja okuba namba ze sime ziri wansao. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes is a birthday or kwanjula baby shower bridal shower mobuli design yo na joya ga traditional cakes nebika ebirala kosana okutegeka emikolo nejira bikabulunji basangibwa wakaliga okumpi na katali kaba veteran ku namba ze simu zola ba wansao ku call ne WhatsApp kula order keke kutoka ko yo na joangalira. Gwe ayagala okuzimba biodigester oba septic tanker eyomulembe guno jite kabuyonjo etali ya sente atengegena mu kifunda tewunya atetenunwamu oyina somero oyina dwaliro mizigo maka kubira abali Hila Holdings Uganda Limited ku namba ze simu zolaba wansao ku call ne WhatsApp babirenga ateba kutereleza ebya kabuyonjo mu kifo kyonacho oyagalo jitekamu zeru jo mulunja atraba ambandiza nimeba zokwati mugo ya video zangeze nja ulo okwetulula ensi yonna tulina abasoyisoyi Rain ne Maulana mu bitiibwa white bamwagala nnyo simanyi lwaki era mu mbeera eno simanyi muli mutya tukesa lukyange enkoko y'omutamivu batugamba waliwo lemedde ebweru nedda ssebo bakulimba ng'omuzira gwa kunyumira mbungo lya ice ate bagamba omuzira mubi ku basajja kukyani agamba vakubi bagamba gwekikyewalaba
kiche walaba ibanga liwa mara kuba buliwe bwa kyanga tulabe e Kampala buchiwa oyimiride what ewe rubuchia wezinze hango kugolokoka wetaga kauma kibuze Maulana ngabucha wezinze nga wetaga chichai omala kunywa kubichaya watendo tichiba chikopo chimu omala kwenyika mugocha okukudengulu iyi naye mwe chikamu manyo muzira fetwa aliko muzira gwe gwa kuisa gutya yembere bambi hmm? Oh omuzira mubi nyo kuba you can be disappointed otani ko kunyonyola abo sibwe ndi bwembera ate nine mpekeze namize nga muzira gwe gubiriza de sebo gwe gwa kuisa gutya at night you hear things sandalizing pa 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 ngo sanyala de wena eh you get paralyzed oga pa pa no manya nto college usanyala ko tumire kubana fa bari muzira sawo abari muzira tubatumira ko mbare kora mbare kuvumiria mbare kubera yo nayo ndoza bodoje mwagena nayo ngumu koza abafirika wanene twamanyira okwokebwa no kunyogoga nyira usuru gibera muri abazungu mibiri jyaba miyaba yaba miyaba yaba ibiri nga bikoko bizungu zungu ekirwadde kimukwata muna afa naye ffe abaana abaveeno nozabumizira basobola okugumira baguma batoleze salamu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu this is Maulana from Maulana and Rain naye nga tubategeeza mujje ku yidi tubere fenna musoyisoyi season 3 musiru tujitaliro yidi nga yagwa dda tujitaliro sebo amara jinu unanura je ajajita widi ejja atwa ina interview nyingi hane da sebo ero yakagwira wo muzanga she ya Maulana and Rain obadio badio badio mara twako nenge lokere idi eno eno interview rujaji koze rero ngokose encha idi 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 la adha no mwaka kangu teke kokoboka salamu 223 halosoro jeta 223 yeno ya made yeno ya made ebyo byadi idi ya kulakusatu era tu inachi kulakusatu soy season 3 nchima yogenda kate kayo yagwa n'yasibo abana banga bali jiraba owaye tuogere ku idi kale abantu bamanyire dala chemulese ku idi ne kale tuogere kwetu eno idi 227 tubayita Maulana watu shobya rujja wage no tatiki rain bera kumulama kale kanze kamera kumulama ama idi eno ngamba abantu kyaba de chamanye rugogo sho ya de akabya abantu batu awu ati tokogera jita tu amaze ye maze laida laida boge na wallahi billahi taala eno interview tujikoze okwanga tubategeze kiri ko idd ojitaddi osoro jito lweggulo lwa idd mande ngena kuzomeza abiri mu mukaga abiri abiri mu esatu tuta David yeno ngadi mande mande owe mula so abasoyi soyi tugenda kubera wa lugogo ku wuma ma show grounds tutandika sawa meka 12 ezo regulo eh ah bambala ngoechi sharia no sharia makanzu ayambala nga elimu kalika boom party okirizibwa okirizibwa abamba dobulega abatabwambadde abamba abanayambale obuzi bwengatonga shiba ngempale namwe mbwambale naye abakazi mpale bazivako yafuna akawuzi kenda so buli omu wa dembo okujja omusilamu natali musilamu owe kibiina kyekyo obufuzi jangu nowa enali Moise jangu bona bajje omusilamu mugenda basanyusa mutya olunako olumulumanyi lumwe misoso tekuli misoso normal Maulana ndo ntwatuze tusanyisa abantu mumberi mumbera abantu gye batumanyi dem eyo kubera nti tubasesa nokuzanya drama nokuzanya sketch nokubera ku band iso betu inao debiyo masanyu merere manzali muna tufumbira ku bifi byenyama natural kusala bisolo mutuletere ku nyama fe tujifaba okujjako wagenda bau faiso cafe ngatunde mbuzi kakadde 1 million goat yakubera yebo kulembuzi no jisa kuteboyo emuli embuzi namba ye naye fetetrina chergira bao kujja ku comedy drama music yosigadde tetrina ogenda sala kisolo cha chikaa kisimu eke nacho kiri kusha bagenda tubulira muslimu nje kusala embuzi inshallah inshallah ogenda sala embuzi embuzi chimeme yebitanga yebitanga Njia kusali yeye vitanga. Yeye vitanga. Nasi kwa hali mbuzi miufu singa zetu sala. Mbuzi nga miufu. Na yetu ite kuzali vitanga. Sebo ugenda kusala
Ndiga. Nina sali mbuzi bili. Nina sali mbuzi bili. Nina soka nsali chimemewe mbuzi. Kulaba. Nsali na akabuzi. Kakati ya wempera zibaziti ya manyu na ya edino hizo kubo singa ko. Kati osoka nofu neze mbuzi. Akabuzi unazimba mwe mziki chevi. Nazimba banji mwe mziki chevi ne nyumba ya imam. Yona wena bibero omo. Bajo manya runa kulwa kuchinjaga. Baba chinjaji. Aba chinjaji. Tugera tama yenge jambi ya zirizi. Ngamu wagade. Echisala maso gilo. Otima vutemi. Jambi ya gena vayi sala buliruda. Esali eno neno. Elo nekona. Zake njini ngila banga jambi ya. O nekona kodi. Bubaka chibu waba Mustafa, Baswaibu, Mosibe, olunakulu arafa, olwe nchange ncha yidi, mulusibe kuro kubiri ncha inshallah. Luli mwempera nyingi. Basibe. Chichiche wanyi midi za mkubiru msaji wa msilamu, Maulana. Binji, nadhalo kubiru nti asuru yo kutondewa kwa omuntu, chichikole chato ndiso omuntu yenayina kubiru msilamu. So nange nchenyumiza mwa kuba nti Mungu ensonga gye yatonde sensi nange jendiko. Yokuba nti yatonya mtu ande sabantu basobola kubera nga bamusinza nokubera nti tumusinza mu bwomu bwe nacho kirungi jendi nokuba nti tumutegeera nacho kirungi jendi. Rain baswahaba bannaffe olusi balemererwa. Byonna ne babikola naye ngo okunywamu obimanyi lwacho nywa tekikirizibwa. Tetikirizibwa kunywa. Yato chogeranga. Eggulu lyeggala liti. Ng'onyweddemu. Abaana bafuna sibuno gwe bagamba nti gwe gw'abasiraamu. Gulwa. Guno ddala glasses ne zitangaala zino. Tewaliyo omwenge gw'abasiraamu. Omwenge tujja kunywa mu jjana. Bagumiinkirize. Muhalali wine nabeera byakufutyanka. Muhalali wine. Nti kuno byakufutyanka era gusigala mwenge. Naye nga gwe kyekikumi nga onogamba munyenze naye omukazi gwe nyenze kwa myaka 3 abadde akuzi nabo babwenze oba musilamu nsobola okwenda loga nyenze ku kasfa musilamu abantu ali basilamu babatugambe naye oba okoze bwenze jasi enjawulo gyoba oliko oba okukoleddemu ekiddi bonnali bazambi abaye ajaga twogereko katono ku federation abantu boogera copyright naye nammwe ate mulina copyright ngeri mwe muzirise omukulembeze twamufuna mu federation mugwawo ani Kenzo. Enze nga Maulana era nkyogera lunywe federation sinagitegeera naye nagitegeera njagiyingiramu Rain wagitegedde nze ngamba buli omu akwate wakutte mukulwanira okufuna copyright buli omu wakutte anyweze tulabe nga tufuna copyright buli omu wakutte wabakwata olaba nga watuufu kwataawo olaba nga wakyamu vaawo kwate watuufu. Ku front nga singa laba ko bayimbi ate copyright egatta nammwe abayiya mwenna mulimu artist. Anti lwa quiet is the biggest industry gye mulaba. Biggest industry. Esobola okukulembera ekintu ffenna tujja nga tukola ki? Nga tugobeera. Normally era nawo kiraba kozi abayimbi era baasooka kugenda nga ku stage bakomedia ne baddako ne bagobeera ne bajja nga bala bagoberera. Kati ne ba drama nabo bajja kugoberera. Association yamwe ekitambula kitya nga bakomedia? Tuli mukulwana ya kutereza copyright. Fenna ekubo lye tukutere erimu. Abayimbi bakuteri na ffe tukutena. Naye fenna tujja bakwe twesanga tubeere nga tutereza eggwanga. Rain Kenzo engeri gyakikuttemu ogiraba otya? Tuyu. Kenzo. Katogera skills za kukulembeze. Omanyi wabeera ya avaaka amangu n'asigala nga mukakkamu. Kenzo! Enkwata jya kutre kintu kino. Kizo muita mungalo. Lwachate. Ebintu byonna bimubako. Bamubako nnyo ebintu. Kenzo engalize tezinyweza. Nyumba. Ekintu abajje bakinga kikola ki. Kigere. So. Bino si biya waka. Ati si biya waka kati ya umoti. Kati Kenzo. Kisengenze sote wazifuna azitwara wa. Abizitwara waka na ikatuwa na bintu ya bukulembezi. Ati lo bukulembezi ufiri. Ati bukulembezi utambuli utanikira waka. Waka. Waka toina baana. Chogai waka wa habana uba kuita mama. Wokuba. Wokuba tuleta bukulembezi waka. So. Wogo baita mama. Tulino kutia. Tumwesi gana etu ina mokutia. Tumajia chimutu wa. Wapresent. Gundi ya jayabuba. Hamza. Hamza simu ya. Hamza ulichiti ya Kenzo ya chipatana. Ereki ntichingamba miezi ya wili. Hamza ya president wa abayimbi. Nga vice wa yerema.
Wali omuyimbi nga bayita abamuyita Hamza yenna. Wali omuyimbi ajja. Hamza yali wa omuyimbi yani Hamza. Ajja. Oba Hamza kabako. Yenna Hamza ajja kwa Azioni yani. Ziza Azioni yani. Aziza Azioni. Aziza bafana Azioni. Hamza ayatwala de mara ajja twala kwa presidential. Hamza agenda kuyimba. Netu kubiriza abaleka abatekawo ubina bina. Wali abayina obubina obutandikirizo obulala abateka bu federation obutategerekeka. Nga baagala kunganya mabugo. Ebibiina ebyo tebijja kukola. Waliyo nabagala kunganya mabugo. Waliyo ekibiina bakola ekibiina bali ndo omuntu afe bakunganya mabugo. Batandikira ku lumberwani. Batandikira ku mwami kato. Simanyi tebali yokolo. Runo twali strict. Runo lumbe twali banyivu. No buza akabugo bwe kati ne ka 10 miezi. Bakabanja. Andi kato mulongo. Okumanyanga balondula balondula nakakadde ke bawaayi. Yii bane akakadde kamwe bannange. Nagamba kati astaba kubye mu ka principle olo kati aka Rain ne Maulana. Fete twawaayo. Kwati fuba mulekwa. Temule kwa. Fete twawaayo amulekwa. Ne ngamba abantu abogera ku mabugo ga bannabwe. Aga principal baba baba kaka. Benzi ndanga by ebitabo ebitukufu ebibe binene ntitosola bibuli yano bimalayo. Mtu achese munyo bulire kitabo no chimalayo. Naye wo focusinga kenyo. Nova mbubugo. Naye bwe kibeera omuntu ali prominent bwa jenyo abangaze kibanga dini. So abayino mwogera yogerako. Era abakuwa bukadde 10 era bagayi lwachi ajja mya sente bagamba mwavu. Oshagedi ekifu bana Uganda bezira kuulira musaala gwofuna era novayo lobaga nti nze jenkola nfuna akakadde batandika zikutemera temera gwe kenyini nga tomanyi bakuzimbirako ne nyumba kuzende zofuna ayi bazitaliza era to omwaka we kugwako bagamba musajja bulijja afuna akakadde yakola lwaki tazimba ku nyumba gwe lujja tukumanyi era YouTube kusasula. Tuzima sente ze kuba ko bukadde 10 omwezi. Nze bako 2 kitundu. Eh lwaki mfana nawe ndi? Bukadde 10. Ah unyirira isa. Unyirira bwote bwali. 12 kitundu. Tetwakula bako ku Star TV. Na ya atakula ba musiru gwe. Enziri osalazi. Ngoti ali nayi blacke. Enna kuje waina mwali ne nnaku ne se oyibula atambula. Alinda ko tetukoze ebyo lero. Lero tukoze show ya basoyiso. Bantu baje kuyidi. Yate njogera kinga show. Ogera jita idi ejja. Moje muyidi ya 2 mwena. Tuwe bazo kujja mu show ya. Sema bantu bayino ko bayino manye bigamonga ebiri. Nti federation bagenda jitwala ko. Bangamba wagende ebweru mbwa baku wabuzungu. Mambo buche. Tenza kusuna abazungu mikwano jange from day one. Era gundi baga bakola chi wasamukwa. Wafuna ya kazungu. Wasagara kazungu ya yakala nyabazungu. Yakala nyabazungu. Sagara zene ko kenzungu zanta. Abazungu bakola chi. Ndirije babere nnyo muzira. Ato muzira gukola chi? Gunyogoza. Aha. Atenga amanyire ebibuguma. Tosima nnyo. Yamanyire ebintu byokukyusa amasuka. Tosima nnyo wakati. Sebo, agwa abazungu baagaza ki? Omuzungu oyo. Agala kukola bad black, ayagala mubba. Njagala kubba ekizungu. Ate abazungu abo bafa. Zani Brown mwamuvaako. Zani Brown? Omwana oyo. Zani Brown. Kintu kyange tokyogera kecho zani sagala mtu agira kuza ola nebo muko mugede kompulire buba era abantu bonna bagala zani brown njakuloga omuntu bannange muve ku mwana oyo Chris Evans ati chechamu kubye nyondo chechamu kubye nyondo mwete mwachi manya kati tukuwa information yetu ene kusifa amazima echa kubye omwana oyo nyondo yakatambala zani kufuna namba ya zani brown ya yeye hajifuna kufuna namba Mweza ni Brown wakanga tufawa na vyoji ye kwese. Zani Brown mkwano. How are you darling? Toko isa bugambi watela kuzi sana. Kuzi saichi. Omutu mkwese kwa isekuwa bugambi wabu inja ulo. Siti. Zani Brown Putini. Putini. Omukule mbezo wakuntiko. Yegwe Ukraine. Naba lunji. Njakulu anila. Ngesalo za Ukraine. Njakulu anila. Mbele Museveni mbula mbuo. Nkule mereko. Mbele Museveni mbula mbuo. Nzikiriza. Sagala kulaba yo chagula nye na. Akusumbua. Yezani Brown. Yezani. Hatete tunaba. Fenga tuata nise kuwana zani. Kwe oyo mwana. Obulunji. Obulunji bwe. Ogata wakaza wana Uganda. Tumera nga mao. Nguchuka chuka. Sija kubanga mao.
njya kubera kyagulanyiwo nga nnemera ku nsonga ngenda kube ngenda abantu abaku abantu abaku abakwana ngenda babelera mu hose tomboziza mu hose nedda auto babira wechibuzo au banku tadde na ye watia sikutia mali munayo kiriza okiriza kaza acha ina visa abantu bagala visa why katudde kubye manyinga tumaliriza yegwe Kenzo yegwe Hamza sebo gamba Hamza ave ku ntebe yotajiyingira mu abagabe besange besange mwesange sebo zani gwe Kenzo one Hamza mwesanzu ulu ndoza kati onyumirwa Sawale. Mwa gisho mwetu gwe wano. Basore ya fe. Maulana and Rain Rugogo soy season 3. Comedy store. Omanyo o. Ndabosa ngamza ngamza. Hamza. Wali. Ndoza kati onyumira. Ntereza bya kulema. Che chali cha nema. Ntereza. Che chali cha cha nema. Ngo wali wakwemo kuche kunyweza. Na hizo nukupula hizo nendu wa dezena lalu jazirwala. Ni nabi nji vyota nalaba. We ya gale. Ndiya nji vye kwese mundeyo. Ndabi ya binyuma. Kusi ya mkama na ye waka asajja banyuma. Hawa kazi chiticha mwogo. Jyo chisula je chirandira. Embwa ye katwe ya andama. Agenda yongwe. Ba ingri ya sende meka? Oku ingri ya mituwa lebidi. VIP ya tano. Tebo ya tano. Period changu ina kula kusata oli toina muchala jangu jamufunira abo oli haji toina akaja tichangu bwaja tibuliwa ndo bwana tebo ebifi byenyama naye nga biri kuka kukagundi kukifananye kirugero kukimba kutebo nebyo kunywa nebyo kunywa naye nga biri kukifananye na biti imba kutebo so yeyo basoyi soyi idide tuli kuuma kula kusata wetulie tukusabojje tujja kubelawo nga ne show mu mazoko data yakachala akachala kalete data yakachala data nkazuri busina ndi mulete nye na muleta katoka site nane dasebo papa na bigambo wano kasite data kazungu data kazungu tukakubeko amanya gange nze nsubuga Mustafa nkola ne Alhira Holdings ate data tukolera tetusija baita bavu omuntu wa wansi omufuna mpola fenaje tugwa nange ndi mufuna mpola so sikole sikolera bantu sina chikache ngama mbuno nonkolera baneno obula buliyomu era buliyomu ngaboze bwetukola chi bwetukwata kati Alhira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamocha Prince Charles Drive plot 45 Kamocha we wali offices zafe. Tuine namba za masimu. Soka ya Airtel 07017-66992. Na ya MTN 07892242 30. Aba singa batumanyira mbayo digester kuba wetuvudenyo mu kamera. Na yenga bakiranti bafe, aba piana abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna. Mwetuli.